Muganda wange nkulamusizaako olunaku olwaleero tugenda bbeera nga tusoma emigaso gy'enkomamawanga. Enkomamawanga eno eyamba ki ku bulamu bw'omuntu? Ye ekola migaso ki? Ye waaki osaanidde okubeera nga ogirya? Oyinza gikozesa otya okubeera nga ogiggyamu emigaso emirungi n'otagifunamu ate buzibu bwayo? Muganda wange, enkomamawanga eno obeera nga ogikozesezza bulungi, gwe ayina enviiri ezikutuka kutuka, eno enkomamawanga ekuyambako okubeera nga ekuza enviiri. Mwe abagala okubeera nga mu promoting a healthy skin, obeere ng'olina akasusu akafaanana obulungi oba akasusu akagrowinga, obanga okozesezza enkomamawanga eno esobola okubeera ng'ekuyamba nebanga ekutereeza olususu ne lubeera nga lufaanana bulungi ate nga lugrowinga. Igwe ayagala okubeera nga oyongeza blood flow oba entambula y'omusaayi, wabaawo omusaayi nga mubiri gwa bitoletole oba gwa bitoletole oba gwa bikwata oba nga mukwafu nnyo, obanga okozesezza eno enkomamawanga ekuyambako okubeera nga increasing blood flow. Gwe ali nga wandyagadde okubeera nga oyongeza amazzi g'ekikyala, beera nga olya enkomamawanga. Enkomamawanga eno ekuyambako n'ebeera ng'ekwongeza galeri amazzi amasaamusaamu ag'ekikyala, n'obeera nga liri erinnya lya nnabukalu nga toliyina. Kale oyinza obutafuna galeri gapiisuuka, naye osobola okufuna galeri agatandikirwako agaseereera. Gwe omukyala nga wandyagadde okubeera nga otaiteninga nnabunnyaayo, osobola okubeera ng'okozesa enkomamawanga eno neeba nga ekuyambako okubeera ng'ekutaiteninga. Ogikola otya? Ofuna obufunyi ebikuta bya enkomamawanga n'ogattamu akannyo. Ngamba mmwe abasiiyibwa oba ng'osiiyibwa ate ng'oyagala okubeera ng'ofunzaamu, teekamu akannyo ekkoota y'ejjiiko then beera nga obituulamu oba tuula mu mazzi g'enkomamawanga mwe abalina nnabunnya engazi. Ejja bbanga ekuyambako okubeera nga ekufunza. Muganda wange, nkusaba obeere ng'osubscribinga ku YouTube channel yange eno, sharingirako muno asobole okubeera nga ajja atwegattako mu butongole. Enkomamawanga eno era y'emu ekuyamba okubeera nga fighting ekitiibwa breast cancer oba kansa w'omumabeere, ekuyambako okubeera nga emufayitinga oba etangira oba ejjanjaba. Muganda wange, obanga ogikozesezza bulungi erimu emigaso mingi nnyo ne gye sitasobodde wano eno kubeera nga njogerako. Ani asaanidde okubeera ng'alya water eno enkomamawanga eno? Ani asaanidde ye, n'ani atasaanidde kubeera nga agikozesa enkomamawanga eno? Omuntu yenna asobola ogikozesa, omuto asobola ogikozesa, omukulu asobola ogikozesa, n'abo abakuze emyaka musobola ogikozesa. Naye ate omukyala nga oli lubuto tosaanidde kubeera nga olya enkomamawanga eno. Mu kifo ky'okufunamu ebirungi ate ggw'ogenda bbeera ng'ogifunamu obubi obugirimu. Enkomamawanga eno erina emigaso mingi nnyo. Gy'okoma okubeera ng'ogikozesa oba ng'ogifumba oba ng'ogirya, egenda bbeera nga ekuyambako okubeera ng'ekujjanjaba endwadde nneekusifu, ate era ekuyambako n'okubeera ng'ekujjanjaba ekitiibwa endwadde za UTI, kabootongo, kandida. Osobola okubeera ng'ogattamu n'ezi cloves oba ebikoola bya cloves oba cloves zennyininnyini oba powder wa cloves, n'obeera ng'obifumba bulungi, bisobola okuba nga bikuyambako okubeera nga bikujjanjaba endwadde za UTI oba endwadde nga kabootongo, kandida, enziku, zonna endwadde z'ekikyala wamu n'endwadde ze tusanga mu binaabiro eyo gye tukyalira oba gye tubeera. Mwanyinazi, gwe naawe alina bad smell oba ekiwoowo ekibi wansi mu nnabunnya oba ekikuvaamu, osobola okubeera ng'okozesa enkomamawanga eno ne cloves ne bikuyamba okubeera nga bikujjanjaba. Muganda wange, n'obeera nga oli mukyala alina obulamu obulungi oba omukyala alina egundi efaanana obulungi ewulikika obulungi, kibi nnyo omukyala okubeera ng'ovaamu amazzi agawunya wamu n'ekisu ekiwunya. Omwami asobola okudduka mu nnyumba oba okunoba lwa kisu ekyo butoogera. Wamu nammwe abali eyo nga wandyagadde okubeera nga osala omugejjo, enkomamawanga eno esalira ddala omugejjo singa obeera ng'ofollowinze enkola gy'osobola okuba ng'ogikolamu n'ekuyamba okubeera nga ekusala omugejjo. Muganda wange, ntunda ebizigo ebitereeza olususu gwali eyo nga wandyagadde okubeera nga otereeza olususu ne lubeera nga lufaanana bulungi ne lubeera nga lugrowinga. Ebeera full package, sabbuuni, oil n'ekizigo bikuyambako okubeera nga bikutereeza. Ntunda Natural Skin Balance Cream gwe yandyagadde okubeera nga
balance ngolusu nelubela nga lufana gana bulungi nobela ngoli mchala ino soluka lauchi olufana gana mugana wangebelela package sabuni oil nechizuko mwaba kwata kumbisike ebyelusa nebyelusa amatologo jo dark knuckles agano kwelu kuba nosikaza dark knuckles dark enbozi ebigere nebikona mugana nge ntunde oil goso bango kweza na mkamba kubela nga kuteleza mwabaga kubela nga mungo ngeza libido obo wagazi edagala weli kabaka powder kukako kweza mwabaga kubela nga okole chituwa breast farming and lifting cream obo kuliftinga amabere cream weli mwabaga kubela ngoza ya mabere agagwa ide mtoli vele tutu chituwa ina kunyo kulave nchuka chuka muna kumusambu obanga tocha ambala kalega mgana wange ntunde edagala lya manyige saja ntunde dagala lya mazzi gechichala galera gapisu kamuna kubiri tunda ne express kuyagala agakolera tunda pulling oil ngoyagala kubirango sika ni wamuna mwabagala taitena okufunza musutena okuomese nyunguti wamuna mwabagala okubiranga mungira kusaizi ya kabine dagala weliri gwe mwanyi na zagala blessing oil oba omukisa omwami abuze emirimu tekitambula bulungi ononya air ticket oba visa yo eganye okufuluma eddagala blessing oil ona jabanga kuyamba kontunde bizike bijanja ba switch max oba mugaba tunda skin lightening cream ekiziko eki lightening osunero bena nga lutangala nga lufana bulungi mwabaina dark spots dark knuckles ne mwabaina enkovu ebizigo ebiri osoka kubira ku namba yangeno 07 06 46 03 76 eyabadambuza engeri yokozesa ekitibu wa okra okwongeza amazzi g'ekikyala mukwano gwe yambuziza ekibuuzo kineno yinza mukozesa otya okubira nga akwongeza ku mazzi okurono mulimu ekirungo ky'obulina okugattamu okufuna ngali amazzi agapiisunka naye okulwa amazzi gasinga okuleeta ge gano agaseerera ne gaba si mangi naye ate gaba gakola ki oba ogayina omukozesa otya okurono okurono osooka n'ogenda mu katale n'omugula bulungi omala omugula omuwoozaako bulungi then n'ofuka amazzi go mu ntamu oba onfuna muganda wange gw'atategedde okra okra ayitibwa bamiya mu lulimi olulala oba mumutegedde abeera wa green batera omuteeka mu nva mu nnyama mu byennyanja mu biki naye abeera abastaki aba ananuka ng'ananuuka abanga eminyira oba omufumbye oba oba omutokoseza abanga eminyira aba ananuuka okrono omufumba bulungi neetakwa amazzi g'express nkiddamu gw'abaagala express nga mukozesa okra tagakuweerawo oba olina okumuwamuuka obudde okusobola okubeera nga akuwa ekyo ky'obulya kyoyagala naye ngali agapiisuka nkiddamu tagakuwa wabula akuwaganena ngatandika agaseerera n'omwami g'akwatako wa nafeeringa nti no olikola ki ogayina amazzi omala okukwata okurono ng'omaze omugula mu katale mwozeeko bulungi mu cleaning then teeka mu kasepichiko iwamu ebikopo bibiri eby'amazzi mutokoseeko naye oba omutokosa tomutokosa kutuuka kujja yenna mutokose olabe nti naatokoseemuuko then olabe nti amazzi gakyusiza ne kala ate gananuuka then tandika okubeera nga ogasengejja onfuna osobola ogasengejja wekiba kiganye ky'ogasengejja nga tolina kasengejja kano akanene osobola okubeera nga ogaggyamu biri eri we ŋŋamba okusengejja mba ntegeeza kuggyamu biki biri biukura ebinene obisalaasala mu pieces entonotono then nomala n'obisengejjamu n'osigaza amazzi go nga go then kwata amazzi ago obeere ng'oganywa ekikopo kimu olunaku onywa ekikopo kimu ku makya onywe n'ekikopo ekyokubiri akawungeezi muganda wange ogenda beera ng'ofunanga n'amazzi agatandikwa naye olina okuyitiza n'okuba ng'onywa bibongo oba biyogati ebyo onywe nnyo n'amazzi okusobola okubeera ng'ogakola ki gw'ayagala okubeera ng'oyongezaamu gali eri ofuna gali aga okurata oyongezeemu ne galiwa naganaagalabwaka gabanga agapiisuka naye amazzi ga okura gano tegakubeera mubiri bbanga lyonna gatuuka ekiseera ne gabeera nga gakoze eki nga gakugwa mpoziko ng'obadde obinywanywa buli kaseera naye era kituuka omubiri ne gufuuka nti gukumanyidde nti ono okura gw'okozesa n'obeera ng'olumu ofuna results ate olumu nga tokola ki nga tofuna byebyobulya nti omwami
yazze leero ng'ogayina enkya n'oba nga togayina n'akubuuza owaayi onyendako oba n'alaniko okulowoozaamu ebintu ebirala nti obaliga ate nga si kituufu. Onfuna muganda wange amazzi ga okura ako gajja n'ate geetaaga obudde. Ebintu byonna ebirinnakyo tebibanga bintu by'abazungu, tekigenda kuwerawo express. Bino home remedy medicine oba eddagala osobola bbanga oweekolera ewaka oba rumidi gyosobola okwekolera ewaka esobola okulwawo okulaga results naye weebaekkoledde ekolera bulungi, naye tekuwa nga lino ddagala nze nga lyemmantabudde ery'amazzi lyentera okulanga agapiisuuka ne gaseerera ne gawomesa ennyungu. Tijjukirako libaamu switena, libaamu muwoomya, libaamu mufunza, libaamu libido okwongeza obwagazi oba feelings. Mugana wange mweri eddagala lyemmankuwadde bwali ayandiryetaze osobola okukubira ku namba yange eno 0706 460376. Nkusaba engo sharinga muno video eno asobole okubeera nga ajja atweyungeko mu butongole. Subscribe to my YouTube channel.